ensangi zino abaana abawala tebakyaswala, bafuna embuto ne bazikuza, olumala ate ne bazaala abaana ne basuula kasasiro. Naye ngate mwasibye emiti eyo mwe balekwekuumira kweno kyalonze munnammwe nga bulijjo OC Entertainment. Kansooke mbibaza emirimu gyonna gye musobodde okutuusaako engalo, mwe balekubeera bakazi na basajja bayiiya era nkose guno omukisa, nneebazaawo bonna abasobodde okusubscribinga kweno kyano ate ne mbeera nga mukomawo nga mulanga zino video. Mukama Katonda abankuumire, gwena ate naakwegata ku famire olinda ki? Nyiga akapeesa akamyufu ewali subscribe osubscribe nge muganda wange wegatte kweno famire, kubanga ffe tuleeta lugambo lwerere, ebyakagwawo kayitiddewo kayitidde wano konna oba okafunira wano atunigena kakadde, so that buli wanteekewo video bwe bati otegeezebwa gwe omuntu agenda okubeera ng'asookera ddala okubeera ng'olaba eno video. Ensangi zino abaana babazaala abasula busuuzi, naye ngate kino tekyalabiddwako mu ggwanga lya Uganda nedda, kyabadde India. Omuwala yasudde omwana kumpi n'embwa era ekyayambye embwa ono omwana, zino embwa ze zamwetoolodde okukola ki? Okubeera nga zimubugumya bugumya, naye era singa kati mufu wajjo, naye sometime mukama munaaye abaana bano ng'abakuuma babasula mu toyi nene abajjawo nga balamu, naye ono yenna eyakikoze ndowooza taliddamu kuzaala. Ye nga tuvuddeyo eyo bwe tuddakerudde eno, ye omunaffe Douglas Lwanga asuubira wabula awangadde ne omukyala wono lwadde bamwogeredde omukazi mukadde omukazi w'ekigwa oli mwana muto kumbe tomanya kyezinze. Douglas ndaba lwambiri muti, naye sometime obusajja ebutwe buba bukulu myaka buba mukulu myaka, aludde ne mukazi wono wadde bamwogeredde kati essaawa yonna tusuubira kubuusabuusa kaana. Congratulations to you Douglas Lwanga. Ate era leero gabadde mazaalibwa ga mukyala we era ekyama waakyatudde n'avaayo n'agamba era anytime we are going to invite you to baby shower. Era mwe ab'okumpi keeki tulinde tugenda kubaali nga twetala bwe tufumba ebyenda, munaye bamwogeredde mbu omukazi tazaala mugumba. Banaye buli muntu alina ekiseera kye, abakazi ennaku zino babeera bakyaga basooke balye ku ssente balyoke bakole ki? Balyoke bazaala. Kati okuzaala tekukyali mawulire mu bantu, wala ne Rema bamwogerera. Ate wetudakerudde eno ye Eddie Kenzo avuddeyo n'awagira Spice Dana n'agamba zino awadi ze babaddeyo mbu nyanzi njanze awadi tetwabitegedde nako, baateekawo mbu abantu batulonde, kyokka kyabadde just mu wiiki bbiri mbu abantu bamaze olonda ne bagamba baali banguyiza ku ki. Ne Eddie Kenzo avuddeyo n'agamba Spice Dana kyayogedde ekituufu, ebintu bya Uganda ku zino awadi mbu naye ne celebrity asinga mu Uganda nga gwe tumanyi asinga n'atafuna zawadi, naye ng'ate ezawabweru azifuna. Naye kati zino jansi ekitegeeza bo tebamurecognize nze talina biki. Munnaye Spice katali yekka, ne Naira Ali yagenze n'amweyungako n'agamba nange ndi kuluddaku lwa Spice Dana, tugenda kugenda tufuna olunaku lwaffe tuwekwele zawadi zaffe tuzeegabire. Naye Spice Dana yavuddeyo n'agamba balekera okubeera mbu bamunominatinga kubanga kino ekintu bakozesa amannya g'abaselebu tebasasudde kumbe bamalira budde kulya ssente mu gavumenti, anti gavumenti be bateekamu ssente. Sigenda barisaayo eyo, muganda waffe nga bamanyi taata wa Sheila Gashumba omukulu ono Gashumba avuddeyo n'agamba bannaaye akooye obuwulu, n'agamba era essaawa yonna tumulinde just omwaka ogujja ate gubulako just nnaku mmeka, ndowooza nga wiiki emu tugende omwaka ogujja. Agambye essaawa yonna agenda kubeera nga tukubako ekyana kiwalambu wa China, naye yali tayagala relationship ye ebeere nnyo ku social media public bwebyo bibi nnyo. Naye yagambye naye akooye obuwulu mbwolaba bugingo yawasizza, n'agamba nange ewammwe waawo era ngenda batalayo ka video kennyini ko kennyini nga yabyeyogera ng'agamba nange obuwulu buntamye, Sheila akuze tulina omuzzaako bintu byakwekaliza ano, naye obuwulu nga si bwangu emmere y'omu nga teriika. Kansooke mbatereyo ka video baganda bange tweyongereyo. Would you think of the gentleman? If you would be the gentleman,
nani mungaji nkomeza. But I have friends in Kenya. Tudisaburinge, yetu koreji, tukiziganye mbimu. Echagyo isivagala, tuchisabila nese kusabila ye na. Yetu sababa isenga imunga waleka kuita wa. Miyaka. Joyce na mwanya kachakura kwenye wala na kabo zile kwenye BS. Ngatuvude keyo ye pastor wabantu ngamba vujinga lozi yasi biasi babi kutuka ebintu no kati no bimukayo kide bino byavayo nagenda nakubembaga imbo atengo litagabye divorce ati tedi vujingo yagamba yesi genda gaba divorce yeti muno divorce kati yero vujingo nagamba katumulage ke byamala budde nagenda nakube na chala oramalo kuchala na yanjira ante bintu ngambira embaga yona mwajira bulichimu mwachira ba sina chese bagamba kati no bamutute mu koti bamutaddeke emisango mbo yagala kumanyira amateeka ga Uganda kyakimanyi mbu omuntu takkirizibwa kubeera nga awasoba nga akuba embaga nga omukyala omukulu tannaba kukkiriza divorce oba ekyabadde takiwerangako ne bagamba mbu lwakuba alina ssente kyo tekigenda muwaganyaza era olunaku lwaleero kataasuleyo kataasuleyo naye ngomanyi abantu ba ssente kati era gikyali mu kkooti bwe batyo bamuguddeko emisango bamuguddeko emisango lwakuba ate ye bugingo kino ekikola mbu lwalaavu aludde n'ekikazo kyo kino ekito okitegeera myaka esatu myaka ena lwakuba naye abantu tembu abantu boogera biki biki naye mbu bo be bamanyi gye bavudde naye ng'ate wetujjukiramu munnaffe Teddy Bugingo ono omukyala nga bemulaba yavaayo n'agamba twava wala n'oyo omwami nga tusula wansi kawempe ne badde abaami beerabira ng'omanyi Bugingo kyatafuma mukyala ono naye ng'omanyi mukama tasera kusuula bintu byonna Teddy teyakola ng'ayimuka teyagwa n'agamba kukaabo bakola ki kubanga yali agenda na mu Amerika naye n'agamba no kansigaleo ndagona omusajja mbu wadde agenze nkyayimiridde ate abaana bange ndabalabira biki Teddy teyakola ngonea sao kanisa aina abagolo bozibo bwe batyo batyo ba follower abajja ku church ne basaba biki lwakuba ate Bugingo ye aina abantu kati simanyi obenta bwe obate de yatu tomusango obani yatu tomusango kati Bugingo sawa zino ebintu bitanse kola du era banange mu musabire pastor mumusabire kyemanya abasinga temwagira balamusabira naye kamberekereze temwerabira ku likinga ku subscribinga n'okusharinga video eno mukama bankumire.